Eno ebbaluwa yange esoose gye mpandiikidde abagoba ba boodabooda okwetooloola eggwanga abaasuze bansumbuwa ebirowoozo. Wabula nga sinnasumulula bbaluwa y'abakabulaaza, munzikirize nsooke neebaze abantu mwenna abatuweereza obubaka nga muwagira ekirowoozo kyange kye nabanjulira gye buvuddeko katono eky'okusiima mukadde waffe Aloysius Matovu Joy ng'akyali mulamu. Ono muwandiisi, munnakatemba omukuukuutivu, mutontomi, musomesa era ng'atubangudde bingi mu lulimi. Agase n'ettoffaali ddene ku ggwanga lyaffe ng'ayita mu buyiiya bwe, kale naawe asobola okutubagirayo ne ky'osobodde kyonna. Tutuukirize ekirooto kino, obubaka buyise ku Airtel 0755 611 638 ng'eri mu mannya ga Nampijja Patricia, oba MTN 0788 700 556 ng'eri mu mannya ga Kemigisha Florence, oba siimu nkyalireko mu kabookisi twogere ebigambo. Bakabulaaza, bamutegula, bamukwata kiwuubiro, bakafukamiza nsozi, ngamba bakafukamiza ngendo bano. Nze nzuuno musajja wammwe Maseruka the Poet ntabyenga maaso. Mpangalya mu constituency y'Abamunaanika mu disitulikiti y'e Luweero. Eno nno gye nsinziira okubeewuunya bwe musala zippanya musika ebiwuubiro wamma n'embwa ne yeesigama ennyama. Nabadde wano mu kireeyo nga ngalaamiriza ku kitanda kyange kye natuuma Kkomerera, wakati ng'ensi esirise neefumiitiriza ku mirimu enfalika gye muweereza eggwanga lyaffe. Mulinga ngamba nti ani yali tuwewudde nga singa si mmwe? Kale oba oliawo mulala yalibaddewo, naye gavumenti yaffe yalifunye obusobozi obutufunira ababakira mu kusala zippanya, kubanga nze ne bwe mba n'omugugu ogwogera mbeera mbeesiga era ngwekangira ku mulyango n'ensekaaseka. Newankubadde abamu bannimba mbu wamma mumanyi okutegula. Abaana ba booda, ebirowoozo binzijidde ggwe n'enfuna ensonga nnyingi bulijjo ze sirowoozaako. Era mangu ago omutima bwe mwagubbye nawanuse ku kitanda kyange Kkomerera bwe nasuddeemu Sseruwale engeri gye yabaddeyo n'akawewo, nakubiddeko n'ekigirikooti ekifaanana ekikyo jjuuzi kye waakagula, ne ntuula mu jjaniririzo ly'abagenyi ewange. Abaana ba booda mbakulubuutireyo ebbaluwa era nkusaba bw'ofunako kopi nyambe ogigabanyizeeko munno mwenna mu ggwanga mugifune. Abaana ba booda, bwe twogera ku by'entambula wano mu ggwanga muli ku mwanjo nnyo era abasaale mu kufukamiza eŋŋendo mu kaseera mpaawe kaaga, naddala eri abasaabaze abatambula obwomu. Bano baba baluubirira okutambulira mu budde nga beewala okulumbagana embeera y'abali bamaama taata sisita ogenda. Mufuuse bamusunda b'omulembe guno, kuba ne bw'otunula mu masomero okwetooloola eggwanga ebitundu bingi nnyo weesanga nga mmwe mutwala abayizi ku ssomero era nga mmwe mubajjayo. Nsanga nnyo batyagiri eyo nga bawummuza zikawundo zaabwe ku kkubo nga bibasobedde balagiriza gwe wa booda olwajjaamu basomose bakwate obudde yafeesi teziggalwa. Awo nno wenzijukirira n'ebigambo bya mukadde waffe Erishama Wamala nti booda booda zituyamba. Banywanyi ba Ssentamu, manya baana ba kintu, omulimu gwammwe tegutandise leero, tegwatandika jjo ate era si gwakuggwa nkya. Kyenvudde nsalawo mbaweereza ebbaluwa eno ebasiima kuba muwewula bangi era bangi bakutudde eddiirwa ez'obuwumbi n'obuwumbi, naye nga mmwe mubasomosa obudde ne butabakwata. Wabula wakati nga nkyali mu lugendo lw'okubeebaza, mukkirize mbaloopere nti ate waliwo ababeerimbikamu olw'ebigendererwa ebyabwe okutta omulimu gwammwe. Abamu bazeeyambisa okugenda okutulugunya bannaabwe, abalala bazikozesa ebikolwa eby'effujjo byesiimenye wano, naye tusaba Katonda atutaasa abantu ng'abo. Bwe mubamanya mubalabuukirire mu ngeri yammwe bavunaanwe ng'amateeka bwe galamula. Abaana ba booda, abamu enkuba ebaggwerako nga mwagala mutwanguye, abalala essana bambi ne libeeyokera kyokka ow'akayondo n'aleeta embaliga mbw akunnyule. Amaziga n'enfukumula nti Mukama lengera akakolwa bwe kazannyira mu musiri ogwateganya bannyini gwo. Basajja battu ezimu bamukyali mu zirooni, oli n'atwala ekidduka kyokka ate n'obulamu n'ayagala obufiirwe. Mbasaasira bakyali bange olw'ensonga eno era nfukamidde nga nakamaliriza okubaga ebbaluwa eno ne mpanjagira Katonda omuze ogwo agusengule. Neebaza mwenna abagondera amateeka agaluŋŋamya omulimu gwe mukola so nga ate gataatira n'obulamu bwaffe abayise. Gamba ng'okwambala element, obutavuga ndiima, kwambala obugirikooti bu reflectors, okuddaabiriza ng'endigito zammwe ne ziba katebule, oba oliawo ebirala sinze nina okubyebaza anti bwe bakutenda okukomaga ate tokomaga nsambya. Mumponya nnyo abattakisi abatera okundwaza obulwadde bw'okwesika
anti buli natuulanga mu takisi nga baŋŋamba ssebo weesikeemuko wali, ssebo weesikeemuko wali, era bw'otaba na ggume otandikirawo okwesika. Abaana ba booda mbeebaza obuteyigaanyanga kuyamba bantu nga ne mu matumbi budde babagolokosa nga waliwo olubuto gwe luluma oba omulala ekimbe gwe kisibye enkalu ng'asinda kyewaana kyagala kimunogole. Naye olw'okuba mmwe bangu abatuukikako abantu baffe gye basula mutaasizza obulamu bw'abangi abaali badde bakeerewo okufuna obujjanjabi kitaka n'abeeyanza. Mpulira amateeka mangi agateesebwa mu mulimu ogwo gwe mukola, naye nsaba abafuga kuno batutaase gabe nga teganyigiriza. Abaana ba booda yenga ebyokubawandiikira nsena ku nnyanja binnemeddewo ettaka ttono n'ow'emmindi abisena tebiirabikire mu bbaluwa gye ndibaweereza ey'okubiri mugamba. Naye nga nkomekkereza njagala mukimanye nti obuweereza bwammwe bujjuna abantu bangi, si banna bizinesi, si banna byanjigiriza, si banna byabufuzi, si banna bya butale, ye mmenyaani ndeekaani. Nsaba Katonda abongere obukuumi ku mulimu gwammwe, abatangira obubenje obwali basaabadde, agobere wala ab'obuyondo ababakyokooza, aluŋŋamye ne gavumenti ebalowooleze ekyo ekisaanidde. Nze Maseruka the Poet.